Tuwa kulisayo nyo banafe abalabi ba Record TV nti tubadde tuogera ekibalo kino ekyembize ekikulu ennyo engeri gy'ofunamu engeri gy'otundamu bobanga ozirunze mpaka ku myezi etaano oba mpaka ku mwezi gumu n'ekitundu nga tubayira ku mbize mu maama kakati twandyagadde nti singa oli abeera ayagadde okulunda embizi nga nnyingiko oba kye tuyita large scale nti agenda kufunamu atya era agenda kuteeka mu kyenkanawa nti abantu abasinga obeera eyo noga abaneeza njagala kuva ku mulimu gwange ngende ntandike okulunda naye nga mukikolera mu nsobi kubanga ogenda kuva ku mulimu naye nga ssente zikwetaagisa okuyitawo toziweza so kakati ekyo twandyagadde leero tukibale nga naawe okiraba nga bwe kikulabula obeere nga osobola okuteekateeka akasente kano nti w'otuukira okukiyingiramu oleme kulemererwa ng'abamu bwe babeera kakati tugenda kubala nga tusinzidde ku mbizi enkazi kumi aha ekibalo kyaffe ekibalo ky'embizi kumi nga nkazi obanga zimama kyonnakyo kyowandyagadde mu luzungu baziyita sows aha kakati tugenda okubala nga tugeraageranya nti ono nga atundidde ku buto n'oli atundidde ku bukulu agenda kuba ateekamu ssente mmeka kakati twagambye nti buli mbizi ekuwa obwana 23 ekitegeeza nti singa oyina embizi enkazi kumi ogenda kubeera n'abaana 2 mu 3 nti kitegeeza nti embizi kumi zikuwa abaana 2 mu 3 lwaki buli mbizi twagambye nti nno egenda kuwa abaana 2 mu 3 naye nga kati engeje ziri 10 tubalidde ku baana 2 mu 3 aha kakati bobanga ogenda kulunda ku mwezi gumu buli mwana ogenda kumuteekamu omutwalo gumu ate oli alunda ku myezi 15 ye agenda kumuteekamu emitwalo 15 kakati katubale nti atundira ku mwezi ogumu ku mwezi ogumu ateekamu bibiri asatu okubiseemu omutwalo gumu kitegeeza nti nno ogenda kuba zaye zotaddemu ng'ogenda zitunira ku mwezi gumu kakati atunda ku myezi etaano agenda kuteekamu mmeka aha atunda ku myezi etaano anaye ateekamu ndoza katukibale uneewamu zagenda okuteekamu agenda kuteekamu emitwalo 2 nga ne maama tumubaliddemu nekino nakyo tujja kukyongerako aha kakati emitwalo gano 2 okubiseemu abaana 2 mu 3 ogenda kufuna nusu aha ziro ziri emu 2 sikyekyo
Kirabye abaana buli mwana ng'omutaddemu emitwalo gyo abiri abaana nga bali bibiri asatu oba ogenda kuteekamu obukadde ana mu mukaaga ezo sente ezo ziweza era nga bato ziweza lwaki tokenerezaako ku baana bogenda ku bamama bogenda oteekamu aha kati kantekemu sente zino ez'amaama atunda ku myezi ogumu ku mwezi gumu bw'obala maama maama zibeera twagambye nti nno guno omutwalo gw'abaana bokka naye bwe twongeramu etaano egya maama gijja kuba mukaaga kitegeeza nti nno mitwalo mukaaga okubiseemu abaana bibiri asatu gye twavudde mu maaso tugamba nti gino tugyongeramu nti maama abeera akulya naye nga abamu tebamubala kitegeeza nti nno atunda ku mwezi gumu n'ekitundu abeera ataddemu obukadde bwe kumi na busatu mu emitwalo kinaana olayoza obeera otekamu kakati tubali bajjamu batya aha twagambye nti nno atunda nga bukyali buto ajjamu emitwalo gye kumi noono atunda nga giri ku myezi etaano ajjamu emitwalo gye kumi kakati katubali wano aha amagoba bonna bafuna emitwalo kumi okubiseemu embizi bibiri asatu kubanga kino kifaanagana atundidde ku mwezi ogumu ekitundu n'atundidde ku myezi etaano bonna bagenda kujjamu emitwalo kumi so kati ekyo tukigatta wano ewamu ogenda kufuna magoba obukadde bwo abiri mu busatu ndowooza zizigula emmotoka ennungiko wano e Kampala aha kakati katulabe omugatte bagenda kubeera nga sente ze batunze bajjamu mmeka aha kakati singa kye tuyita gross sale nti byonna bugamba kambitunda omulundi gumu ojjamu mmeka aha kati nga ogaseemu n'amagoba nga ogaseemu n'amagoba ow'embizzi ez'emyezi etaano twagambye nti nno abeera ataddemu obukadde mukaaga mu emitwalo kyenda ng'eri emu ekitegeeza nti ne bwe zibeera ekkumi zibeera kumi okubisaamu bukadde mwenda mu emitwalo kyenda aha n'abeera nga ataddemu obukadde nkaaga mu mwenda okirabye kino ekirala ono ow'omwezi ogumu abeera ataddemu zafuna aha abeera afunyeemu obukadde asatu
mumukaga mwemitwalo chenda kakati enjawulo jirabye chinana rather kakati nti singa ku miezi je etano omwaka egugwerako kugamba sente zojja mungu otunze zibeera obukadde nkaaga mu mwenda atenga singo bado tunira ku mwezi gumu obogenda kujjamu esente obukadde asatu mu mukaaga mu kinaana kakati olumu oliyinza okutenga zino sente zonna naba katugambe okuzifuna zino gano abiri mu musatu gonna njja kubanga nga alina kakati twabuzaamu emirundi ebiri kubanga jukira mama wa fono bano bo batundira bano abemyezi etaano ku myezi etaano bajja kubanga obukadde buno abiri mu busatu ojja kuba otunzeemu emirundi gy'ebiri ekitegeeza nti ku bukadde nga kumi na busatu awo ojja kubanga osobola okutandika kubanga ababeera bazadde n'ekirala nti babeera nga tojja kubakuza okumala omwaka omulamba so tweyanziza nnyo tweyanzeege okubeera nti mukyali wamu naffe nti kati kino ekibalo kikulaga bw'obanga oyagala tugambe okwongezaako abadde n'ekkumi n'ogamba nze njagala embizi zange kikumi enkazi n'omanya nti nno kaakati bwe mba nti nno naazitunira ku myezi etaano ogenda kubanga oteekamu obukadde lukaaga manya obeera ofuna obukadde lukaaga mu kyenda ate nga bw'obanga obadde ng'ogenda kuzitunira ku mwezi gumu ogenda kubanga ofuna obukadde bisatu mu kinaana naye ng'ate amagoba go ge gamu obukadde bwaffe bw'obanga olina embizzi kikumi enkazi ogenda kubanga ojjamu obukadde bibiri asatu nga amagoba so tweyanza nnyo tweyanzeege.